Waliwo Mukama ebintu bye yatonda newolikola kitebirikyuka newopalapala nnyo obudduko bifeemu katugeze omukwano obwongo bugamba tomutunulirayo amaaso gebbirira kamulengere omutima n'obwongo ne bituula wansi era ne bikanya tumukwane wamma kye bayita omukwano. Nange waliwo muwala yantuuta obwongo kyokka we mugambako muwala ndajanya nkiriza njagaleko tevini bambi mutima kunuma kati wadisana jiko tamanyi sirina kuba mukwano kundi bubi solanga pawamuka pakukanakana omukwano kunuma kiriza njagaleko tevini bambi mutima kunuma kati wadisana jiko atamanyi sirina kuba mukwano kundi bubi solanga pawamuka pakukanakana omukwano kunuma nalinganya okuddamu kuganza ngati omutima bagubejjula ze nalina omukwano okutagambika naye abawala bagubejjula eyasokako kumenya yitibwa Sara owakubiri yali Aisha awo nepanika omukwano nemala nguveeko etalamuleyo omuwala gye yavudde yewa yapapiza omutima guli bwe guti kyokka we mugambako tukole dole ataseka busese tabiri nako ono Kevini we mugambako tukole dole aseka busese tabiri nako kyokka mpulira mwagala oli omuwala yampa mpinza omutima kakati mpulira gukuba nze akaziko mumanyo amaaso gandege oliwosekamu omutima golumya otambula bwoti ka stepu ng'okyeno ofaanana omuwala kola mu nnyonyi ngenda kwogera n'abennyonyi banyambe bannange nga ngenda mu Amerika n'omuwala nsavinge nyumirwa ebbanga nga ddino n'omwana ono sijja kukkiriza kumenyamenya mutima nga buli kyoyoyo mukwano nga nkuwa nabona beŋŋamba basatula maka bwe baluletanga ebigambo tugobe Kevini nkwagala yego muwala yampa mpinza omutima kakati mpulira kukuba kiriza njagaleko